Omwana wa Mina the Queen na vieta bambi maziga mirele mbina masao David Lutalo sibirunji na kamateze nsonga za Ukiti banka banage mitawana mirele jaja ichuli taruze mbobi waini na ye mwina masao mugamba mtia mwasibye mtia kansubile mlibulonji nge nkora ya fe mbasa video no mjimpele like ilane nisaba gwewe na atanaba kusubscribinga wano kusubia news extra ntimukwano subscribinga ilo njene mnotification bele ulimesu wanga vyo na biembanti Fetwa tumanyi atendo kambaburi omwana no bamuzali ya Dubai. Fetwa tumanyi omwana we Dubai. Era videos postinga za da omwana wa mwezi 10 na wiki 2. Era tunonya mukozi amanyolo zungu nenga simu wanvu twagala mukozi yenkananga Mina. Muleme mukubampi. Iye twagala mukozi yenkananga Mina banange ndi fayende kiriya kampene kugundi ono wa modulator ampe kasi ne kasi tabera kabazo alimba walabe twagala omwana omukozi nga muyonjo ngo in experience mu luzungu ngo oli muyonjo ono omwana mu basekada manne abantu abe Uganda ono teyakola loss mbasanja avieta nafa kumukazi Nala bana oxygen obanna mu. Eh? Siwe nabogera no luzungu. Avieto mukazi amulese no ngo luzungu runji. Omukazi yazalira Dubai. Ah. Tukamba buli. Omukazi yazalira Dubai naye kati ba ono omwana wa bey ali mune ticket. So avieto atujoze. Mboyagala shagala omwana nga in experience mu luzungu bamutikira. Mukazi watumanyi ya kuda Uganda bampobu wakadama wa Uganda. Ono mwana suwa mzidi santi anze sawa wawo, bigi wawo. Avieta anonya mkozi, ngoli muyonjo. Nengo Mina kusenyo katinyo buwamvu. Nga mwenkanyo oruzungu. Bana ki abana ba TikTok obo batoko mokomo gamo bo mwana wa Mina bo bagino mu postinga nga wa mwezi gumu ne weeks 2 banage na osoro kumpendo uza yao mu comment section babitufu obasi bitufu atawe nkuza akeno ewa David Lutalo munango unakuweji yayimiride ku maguru gabiri najo katoko mokomo gambo ogwa kula kansoke ngo batereko atina mu osoro kubanga mugwe ulirira twegeze waza atata tugoberera manabi abufuzi bogera bigambo bitwaula The city politician sagala bya bufuzi ni my life. So sagala muntu ayawula bantu na bantu. Oba wapate chi. Fetuli bantu. Ogurutaro na mchiga witu. Chagala. Biebio hatu wa mana mwenga mbiye uridoko ya kutegeza nti yeta inasaidio na jawa gira nti yeda yeta ya gala bantu babi ya ufuzi ba ukanyaba nawe nenga otunuli la inasaidi jaba daso unga mwilaba alaba gamibu yali de ate mwenkuza akini wa miki simu stufani wana agabani inakuzunonga bambala abani inakuzunonga wa inemirembe emisono jengo yibana angu wafetu vila ludawa mukama katonda biebili musaidi ezeo mwenkuza kwe weno sabavumi obatu muyite otyo Dr. Cephco munanga mawulire onakulejo gatambudde nyombo amenyesa amagulu mbu tachategeera tachakola ki yesu yayisiddwa bubi ne wa mama guru tegavudde ko just face kale yayo face engeri giyayo omusayo omungi tumusabire naye nga bamusibudde sawa zino ali wa mama we nijali naye mama abana badde batokomosa omugambo mbu tagenda kuddangulu mbu era bamutadde simanya mu wodi eyabala lube emitwe nedda bannange si bituufu n'akamwa tewe nkuzaafyo eno ku mwana mulenzi laize ni kushi eyatadde akatambi k'obuseegu omwana mulenzi ono nno nga bamuli emabega tuyite ebisiyaga naye mama ye badde buraka akiwagidde atya katubirabe nabyo kushi waabanga omunyogwe gwe gumuwa ssente mumuleke omwana ye yagali Oli wa binarie, nawo oyina omutuligo. Hey, Kampala mulowooza abaana bakole ki? Mwagala abaana bakole ki? Kushi. Obufaananyi bufulumye, kushi, bamuzina akabina, kushi. Mumuleke wa munyogwe, omwana omuleke agaba omunyogwe. Akolewe Kampala olaba newasoma ng'oyina diguli abalina diguli e Kampala bavuga boda
aba ina diguli bali ku chapati bakwanda chapati. Sajo si chipia wa mzino munyogwe waba wasaze waduka obwavu justi kiba kinyiza ku muzina munyo na sigalanga mwavu naye bwabanga is doing well and the anasi musasulira wasula alya yebaka ye yagala omwana mumuleke mwalabye bu video muli bakazi bakulu muli nabasajja bakulu what is new there. Gwe mukwano njasamira nti ennyindezeemu okugejja mukwano ne dokita yagezaako kye yagezaako ndi mukazi muganda neddira mpindi dokita okugituusa wano yakola. Maasawo nina video ya kadama nga familia yeta ajwa chiga mwanti vamo tanayi mama bad black angu watu utufuze speed. Chifo choo kutabuka nova mwembero romane chukula chia koza ate gomu wagidebu wagizi. Kampani ya EZ Visa yatwala na mirembe Olivia Saudi Arabia okube cheyo. Kampani ya EZ Visa yatwala na mirembe Olivia Saudi Arabia okube cheyo. Muveyo mutubulire omwana ono bajjali mulamu oba omwana yattibwa. Inzize njogera n'omuwarabu omuwarabu nasindikira air ticket fake. Omuwarabu mukusindikira air ticket fake. Tugenda okebera ku kisaawe ky'entebe. Kukata airline e Uganda. Ng'omwana teyatuuse ku kisaawe. Tugenda okunoonyereza ku polisi ya airport e Uganda. Ngumwana tayatuse kuchisawe. Nze mbara ilira omwana ono. Mugenda kumutika mumuze Uganda. Oba yafa, oba mulamu. Tugenda kuruwa nangawe chisoboka. Tulabenga tutuse mugakuru vechukua atako. Nkwa uraba kadama mwena. Araba vidieno. Ngomanyori kucheyo. Vayo, opostinge vidieno. Ojiraiki inge. Ojiteke uriwamu. Tufunobu enkanya. Kubanga kino ekintu kiraga we kinasigala nga kigenda maaso. Mugenda kufa we muti kisiri. Kampani egamba omwana ono abadde mulwadde. Ninga kampani tebulira famire ya mwana nti abadde mulwadde. Omwana ono yali agende Saudi Arabia ya signinga contract. Era ne contract weri. Simanya ba mu contract mwalimu ti omwana ono mujja muze Uganda nga mufu. Kubanga ayina obuzibu. Mwamutwara mulamu era ke kaseera mumuzeeyo nga mulamu. Tugenda kola ekisoboka kyonna tulabika omwana ono ngadde Uganda oba mufu oba mulamu. Tugenda kola ekisoboka kyonna okulabika nga tutuuka mu bakama abammwe abatwala ensonga zammwe ababa wa layisinsi batuyambe tulabike ng'omwana onadde Uganda kubanga mwendowooza mulemaganye tulemaganye. Umulaba video eno nga mwayita mu Ize Visa munyambe video eno mujiwereze ba directabo aba Ize Visa bamanye te kintu kye babadde bakukutana nacho ke kasera diru twajiguddemu. Umanga munyina sente ze mwali kunsonga yono omwana aba Ize Visa ke kasera muziseseme. Titegeza guno gwe muze omuwarabu adira air ticket. Naziwa abana nga fake, naziwa familia za abana nga fake. Nibagama ati abana bazze wa Uganda. Neka nukadiru kemwa baze kafu. Tetugenda kusa mukono, tetugenda kuzikiza bulikadama joli. Nso ungene kukwatako, to sirika, to tuula, muve tuwanire Muganda wafe. Ngoe tuwanire Muganda wafalima. Tuweta agobo enkanya buli araba video eno jisheyalinge jiteke mu page ezenja uro jiteke mu group ezenja uro tulabike ngo omwana ono munaffe atuke Uganda. Ize visa sangibwa mu kibuga Kampala yeyo company emazeko omwana emirembe yeyo company eyinzo kubanga yatto omwana ono. Bino ebintu mbyogera obujulizi bwonna mbuyina amaloboozi g'omwana nga yina amaloboozi g'omuwarabu nga yina. Bannaye tufune obwenkanya bakadama mwena musitukiremu muleme kulayikinga muleme kuviewinga buviewinzi
Babula mulaikinge, mshayaringe, mkwale duet. Enesonge bakwatako. Tulabike nga tufu nobu enkanya. Biebio hatina mungo imbie ulidoko mnenge yo family. Eri mkutaja kwele. So goe nala biyo video yeno. Bambi jongere yo ate yo muno mwana mwala supono kufuno uwenkanya. Tumanyo oba jari oba dala chitufu boss we ya kurashi. Oba dala chitufu boss we ya mutanima nae bakadama. Uo maziga mida. Tewe nguza kenu kujaja ichuli wanae. Mwana mrenzi kiseka umaru hata inabi atu gamba. Katubira inabio tuwe yongere yo ne mame. Na kuzindo kaka senyiga. Oba namwe kabavuga sepidi nganzo. We come back. Take a room, ateka ine gume. Go and now, yeah, you go to Ogenda Kufuma Chagulani. Ogenda Kufbeda more position in government. You quit a West Government yamu seven, it tell you quit a Kukua Saint. Okujako Bagenda Kuko, the Seza Kubulimba. Pak. Hey, Kati wanu mumuhozi. Hey, Saint Zija, Zija. Bakuwe mitu alaga. Bakuwe mitu alaga. Bakuwe mitu alaga. Obazanyire lolo. Boba fuge, abana babo webe ya gali bagene mawanga ga, mawanga nga beya gala boya gazinga guwa babo, walai wa maru kusumagena mawanga gaba walabu kuyikukuta toi, nkubuli la. Bolo oza, ntipasu bolo kuwa sente nga webazi wani, toso bolo kuyimi lila mukariba ya isima, ola kisesi. Na ya isima ola kisesi vya bako lilabio na, abasaji abu baku banga abantu wa masasinga isima ola kisesi avayo, mubati. We are the National Resistance Movement. Walai bala banga chibasobolo kumuwe chamani kadroni. Kamoto kakadroni na apartment bwe yali asula walai. Bali bafulu figa baba tega bugambo, presidential advisor, nechidakuli nechivimba, nechidabange chikabejechi ina, nenga walai chavu chinako. Nkubuli ya. Oye fulu figa ina sente zisinga umana agenze kucheyone yenonyeza sente. Na yeburi wechita bafuja, baga ambibibi, bitu sibiza kumu seven. Walai, reality. Reality kati gwolyeyo ine chiloto cho. Olaba nge chiloto cho kufuka broga, kugenda mu seven kukozesa. Walai, nze tosobola kunkozesa byachi silu, era neunya isima ula kisesi. Bamu kozesa batu omusajja yali omugezi bwati walai. Ngabala, omusajja yali omugezi. Nebamu kozesa byachi silu webitu. Ngabamu wajesti kadroni, kadroni. Mukubira abana ba omululu. Omululu gwe gutuusa abantu awo. N'okwagala okukola mu bagambe banoonye ku ssente bakole. Kubanga tosobola kungamba nti nzogenda kunsasula ngende kwesiriwaza. Sikisobola bambi. Ekyo sikisobola. Naye era balaba nga Ismaula kisesi balina muku basasi. One mistake. Balaba nga obulamu buka tebukyalina mugaso bugende. Tebafaayo ku biki byonna by'obakoledde abasajja abo. Gwoli eyo ni mawanga gaba walabu. Oli eyo waliwo kinyooza ali e Bungereza. Mbwalowooza agenda bakubira kerere. Waliwo n'akavubuka akalala kasajja kakulu kali eyo. Sijja na kaita kavubuka kali Sweden. Mbulowooza bugenda kubira Museveni kerere. Babu we sente. Bwagala kuyimirira mu birooto bya Ismaul Access. Really? Gw'olaba Ismaul Access yali akwegombesa. Bulamu kibwe yalimu bw'ogamba bwewegomba. Nti ee kati mu butuufu Ismaul Access wano yali yeyagala. Yali yeyagala kweri. Chiche yali nabambi. Yafamu naku musajja watu. Omulambo ogwafa nga muswavu bambi. Bagamba, bulijjo nga mbadde nzijjayo. Nga mbadde mbeera nazo nga zijja. Nga mbadde temombuuze. Tebakubuuza nga oziteekayo naye bw'oba ozijjayo bazikubuuza. N'abagamba nedda, tusobola kiveeko. N'abagamba nedda, bulijjo nga bazibadde zijja nga zibeerako, ne zijjako ne zikosa bye njagala nga temumbuuza. Naye ku ssaawa zino mumaze okuteekawo wamaze okubawo ebizibu obuguddewo kati lwaki mumbuuza nti nzijjawa kino kiina kinabalaga amakubo nga bwe zikola ki ssente ze bwe zijja kubanga mukozi nze namuwamugamba namusindika ku gundi ku Kampala Road namusindika Kampala Road ku Chacha House ankubira ajja wanino okwogera ku bya banka kakasa nti ojira mu vidiyo oba tosobola kubeera mu vidiyo sigalayo. Bamu jeka jansiwa musindika ku Kampala Road. Bamu sindika Kampala Road. Ankubi da simu ngamba. Edi gwe ya ngamba mwana. Inti chiu. Inti banke no onzibi. Ata gwe ya jinsi bamu. Namu gama mwana. Genda kuchacha usala. Weche chikola chiu. Eche jindako. Namu gamba. Genda yoko lechi. Genda yoko. Ne making a sure. Togeza na ofurumanga tiba kuwade sentezo. Kwa sawazari nga muna, ni wa mtosinga paka sawa muenda kumi, Demu gamba making a sure. Kastoka zana ufurumao, ngatazizeko kwa kawo, ntoke na kudamuzira bako.
Kati walo mukwano gwo moyali akola mu munda. Nayo gira kone na mugambe ekigendo kuyamba kiri echi. Zibalete zinaweza wiki. Nabwe ziba kuba ngaziweze za wiki. Ebale togera zira bako. Kwa babaliza bazi muwa. Ngono okuzita kwa account bazita kwa sawa egira na mwemu. Kwa wali wa mugamba msumanyi bwa agenda kudanga bamaze okola investigation bichi bichi naba gamba inzi na savinga na mwe sente zangu kwa account ya kwa account yali mu banka ya mwe kati munga amtya mu sente zangu tezi kati mugera kola investigation nti mugera kola nzi mugera okungamba zijala sente zangu zikoze sekati so mwana byetuli mutu bikole zisigala kuvumira banka yona ina sina banka ne muje nyonona wabula nzi chensaba chindu chimutu wetereze nakutereza ansia abatere shiba sente mwetereze boba chitegede abatere ka sente wabagaye mwetereze ndesina banka na emuje mvumirira nenga toina binogira ku ikuti yakola muko ku mulimu ne munno yamvuge gari familia yange nze ya soka nze ali first victim ya soka nevuga mukazi wange gari yamvuge gari binangu njogera bintu byeka kasa yasoka nze nedda ko mukazi wange kuboye yedezete nze zange tebampa dele 10 eze basikala ya bamu ku mitwalo chitana ze kubanga zali milioni 2 bajanga basa so installment emitwalo chitana tebajiteka ko kuba impact nebulo twabiyogeddeko naye nangamba mazima atena walimu wali waganda okumpoleza lolo weza sente nange na zitu wala bichi bichi nemugamba singa bayite banzi banzi eh nali kiriza nti sente gwe zikola chigwe zanyiramu naye kirungi nali nchikola chi kutwabyo gende kone glow evening era kati kitufunze by the in saving nabo in banking nabo neka sisaswa kuleka sente zange zibera na kubiri kati olobote the searching at ziwe za yena na kubiri okuja ko ebirize za charges eza withdraw charges kati anti ekiri wo kimanyi tulinga je twafula anti kati eringa bola mobile money enti ko ziitirango ina jo zi receiving okuva ndi wakati kezo ina wozija oba ina go sindi go sharinga ko ne munno oyagala mu akasente nayembu ingwate olwabirirwange nduteke lwe bakayo wiki ani ndi mbizi ya musiko